Abade idi wa KCCA omchala kitaka ayigambo bimusobyeko katino kubanga owulira bino emikono gimaze okuteekebwako obunyogoga empingu abantu abafa mu Kiteezi baziza bakafaya kaso tulabe bwetuti ngensonga zino nga bwezitambula mazima nti CID headquarters yawadde summons eri former executive director wa KCCA nomumyuka we ne director wa public health and environment summons zigamba bajja kwa appearinga ku lwokusatu era bajja tuwa saidi yawe naffe tubabuulire okunoonyereza kwaffe kugamba ki twalinda baluwa ya president si kituufu tubadde tutambulira mu mitendera nga bwe mumanyi nti temuyinza kukola investigation mu duplication buli muntu abadde akimanyi nti investigation ze zaasooka zaali zaakaliiso liiso era ze tuyitanga preliminary investigations era zaakolebwa bwe zaakolebwa ripooti yaweebwa president ripooti bwe yamala okuweebwa president n'ateekinga action n'ayongerezaako n'obukwakuliza obulala bwe bwali n'okulagira CID nayeekole ki enoonyerezebwe twali tetuyinza kutandika kukola parallel investigations wano CID enoonyereza wano IGG si bwetutyo bwetukola se abantu bayingira mu moodu ya shopping abantu batandika okufuna holidays abasama mutandika okubalaba nga bajja then so mu kavuyo ako mutera okubaamu obumenyi bw'amateeka abantu batambula omuntu mu Uganda muno kimanyiddwa abantu ajja n'akola omwaka mulamba naye bwe guba gugwako n'addayo ewaabwe ayinza okukwata ebintu bye n'addayo nga ekanungu n'aleka ennyumba nga nzigale naye kati nga bano abayaaye b'oku kyalo bo bagisoma byebyo byowulira nti agenda mu kyalo bwe nakomawo nasanga oluggi baalumenya tuyina cases nga bwe mbagambye nti abantu bafuna holidays okunywa kuba kungi so mu kunywa okwo mubaamu enkonde nyingi abantu balwana poliisi emisango tegigwayo especially bw'ogenda nga Kabalagala otandika okufuna emisango gy'abanywi abeekubye ebikonde sawa mukaaga ez'emisana then abantu ne bavuga bubi ebidduka so poliisi yes tubeera n'okusoomozebwa naye tetwebase era we twogerera kati twagala okubakakasa nti planning zo zaatandise ate tetuplaninga nga poliisi yokka naye tuplaninga n'ebitongole ebirala ebya security mu luzungu kye tuyita interagency framework era tuli ku planninga mu maaso awo ndoza tujja kuba tubawa ne tips ezimu engeri gye musobola okwaddressingamu obuzibu obusobola okujja mu maaso awo UNEBU tuyina enkolegana nnungi nnyo UNEBU tukuuma ebibuuzo bwe biba biri ku police stations nga tebina bagenda gye babyetaaga netuwa obukuumi bwe baba nga babijja mu containers eziri ku police nga babitwala mu masomero era netuwa n'obukuumi bwe baba bikomyawo so tuyina enkolegana nungi ate n'ekirala tuyina n'abantu mu luzungu be twaliise liaisons abantu abakwatagana ne UNEB direct oba abagatta poliisi ne UNEB tubayina buli ku center buli center we ziri era tukwatagana bulungi nnyo waliwo
ababi abalumba omwami we bayita lutaya Emma abamulumba enfunda nga biri abagezaako okulinnya ekikomera kye naye nga tebayitamu naye kirungi omwami lutaya ono yali ya sharinga information yeno na intelligence yaffe era ku nga 11 October timu zaffe zaagwikiriza abaami bano ne zibakwata omuli Mubiru Steven Kayanja Frank ne Mutebi Philip ne pichipichi gye bali bakozesezza mu bubbi twasobola okugikwata era nga nayo tugiina kya mukisa mulungi bana ababbi bavaayo ne boogera n'okwogera nga bwe baali bagenda okulumba amaka ga lutaaya naye nga waliwo omwami omu ye yali mu Luganda kye muyita okusoma akatabo ye yali abawanga information efa mu maka ga mwami lutaaya era ng'ono yali abasomera akatabo we bayita Mubiru Steven. Tubaddeyo ko ne operations nga 12 October polisi yakolayo operation mu bitundu bya Natete era twasobola okwatayo ba suspects 13 bonna be twacharginga ne tutwala mu koti then polisi mu East Kyoga yeyo Teso sub region nayo yasobola okwatayo omwami omu we bayita Ejemu Moses nga 6 October bwe yamukwata yali mukwase ku musango gw'okuteeberezebwa okubba piki basobola ogenda naye paka embale mu Kasavu Cell na we ya Eastern Division Mumbale City jeba yaza garaji amugara jomu basangamu pichipichi enzibe era basobola nokwata yo ba suspects omwali Basai Tone Kutosi Marvin Wabede Eric Lugolo Joshua Gidudu Michael Muyinda Yasin Luwambo Mohamed Wandiba Humaru ne Nabende Saul era bana abasibe bonna ne pichi zetutebereza okubenzibe byonna baabitute East Kyoga gye bajja okubakolera keyo waliwo omukyala Nakisuyi Zuka abadde ku mitimbagano gya TikTok where ng'agamba poliisi temuyambye omwana we ow'emyaka 14 bamusobyako omwana amanya tetugenda gabawa naye nga eyamusobyako ye bawo omukyalo ono ate omwami we bayita Mwizerwa Ali nga bonna batuuze baabwe ya Kajansi so bwe twafuna amawulire gano ne tuwulira nti n'omukyala yeemulugumya twayimukiramu ne tumekinga sure nti tutunula mu faire eno era ne tusobola okumatiza ofisi ya DPP faire ne bagisanctioninga era nga we twogerera Mwizerwa Ali kwa alimanda bagamba kiri alleged nti omusango guno yaguza wakati wa May ne September mwaka guno na ye tukubiriza abazadde nti abana b'obuwala mubatekeko eriso eryamanyi because abasajja nga bano bakagwe ensonyi walabirawo gapu yonna agikozesa so making sure nti abana mba protectinga K9 unity yaffe K9 mba ntegeza embwa zaffe za police K9 unity yaffe eno ebadde
etukole do omulimu munene era mu kwota eno excuse me kwota bwetugamba kwota tuba tutegeeza okuva mu mwezi gwa July paka September yasobola canine unit oba embwa zaffe zasobola at least okweyingiza mu misango okunoonyereza mu misango 4,638 era mugino mu misango 10,556 basobola embwa zatuyamba okufuna ebizibiti then embwa zasobola also okutuyamba mu myezi 3 okukwata abantu betwali tutebereza okuba abamenyi ba mateeka 13,489 mubano 10,291 betwasobola processing obulungi nitutwala mu koti era chovola bangeza ko nyo buli kisero gamba nti bwogenda nga ku police geza ko nyo okusaba services zembwa kese endala jenjagala okusharinga ko namwe waliwo omwana webaita muhanguzi Liam ekiboga yali azanya ne banne emabega we nyumba yabwe nga mama we ali mmaso muduka mama we yali ali awo nafuna akasimu okuva ewa muonge Robert akagamba waliwe yali ayagala okwogera naye era bwe yayogera naye yali ku simu ya mugamba nti omwana yali muwambe naye nga baagala yoko mu luzungu kye tuyita ransom ya miliyoni emu era omukyalo ono obulungi yadduka ku polisi na reportinga polisi n'abakuumi abalala oba security agencies bajumbiramu ne bamakinga sure nti banoonya omwana ono era ekirungi basobola omufuna ne bakwatiramu ne ba suspects 18 abali mu lukwe luno naye nga kyetukubiriza abazadde mugezeeko nnyo okulaba nti abaana mubakuuma bulungi kubanga wabeera buli we mugezaako okulegeza wabeerawo abantu abatekinga advantage era bye bino bye muwulira omuntu asabye miliyoni emu ezamangu mangu ate nga yali abagambye teri to reportinga ku polisi togezaako kola kino ndoza kese endala ne luku yajiba wadde ey'omwana we babba nga baali basaba miliyoni 15 naye nga abazadde mutekemuko kumanya kale byebyo obiwulidde ebiriwo mu ggwanga lyaffe naye ng'ekibaddewo kya omukyalo oli Kcca gwe basazeewo ate yagendeyo kubanga abinnyonnyola eri abantu b'ekiteezi abaafa waliwo olukwe olwaliwaawo batugamba waliwo abakyalina abanzi bazzeeyo nga bafukutafukuta Kcca abirimu tabiriimu waliwo omunene gwe bali naye bwe baakola ebintu bino nga bagala kusaanyaawo kunaazaawo ebyo ebyogerwawo bakyekigenda maaso era tujja kuba tubitegeera ffe twongere kanula maaso era tulindirire mukama bakuume mweraba.